Izooba n'eryakana bwanyima bw'okutandika kwa National Delegates Conference ey'ekibiina kya Democratic Party ninga bingi ab'okukimanya nka DP. Turi aha aha Summer Gardens Mbarara City aha aba delegates ba NUP aba delegates ba DP basharamu kusimba amakanda batakwenda kurugaho ahabw'okuba akaruuru kaabo kagyenda omu maisho bakabara okw'enyima. Akasheesheho abantu boona baabagira ngu bashohore omu tenti ei baabaire nibateerera akaruuru kwonka abantu baagira nti apaana eki tikikubaasika. Pooriisi nana abantu batari bamwe na bamwe baareeba nibairuka nana oburuuru barikubutwara ahu twemereire ei bariyo nibabubarira eshaaha egi. Abantu tikyabakora gye basharamu kukorakora akavuyo kwonka nituza kuba nitureeba abantu nibagamba eki kyagyenda omu maisho. Reka tugambeho nana omwe tureebe eki aratugambire. Wasiiba ota sebo? Gyendi nyabo, ori otya nyabo? Gyendi. Mugyebare emirimu gy'okukora egy'okuweereza abantu. Kale, kale webale. Ekigenda mu maaso kiki? Ekigenda mu maaso ekisinze otusoomooza, kasooka tujja wano twakamala wano ennaku ttaano, twajja okulonda omukulembeze w'ekibiina kya DP omuggya naye ne tufuna okusoomoozebwa kubanga abantu bonna bonna baalaga sayini zonna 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 eziraga nti baagala kwezza buyinza ate baagala kubba bululu. Twasazeewo Ssemabamala kandideti yabaddemu ne bamuggyamu ate nga twali kyonna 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 kimuganyisa kukola ki kuvaamu ne bakandideti abasinga ne bakola ki ne babaggyamu nga beeyagaliza ebifo ki ngabo ate nga basasulwa tebabaddiza ssente zaabwe tebabagambawo temusasula ssente temugenda kukola ki tetugenda kubawandiika kati essaawa ya leero ssente bazifunye bamaze okubawandiika ate tekaba bagamba ku ssaawa ey'okulonda twabakoze eki amannya twagajjamu tubabuuza kiki kyasinzidde kuki okuggyamu amannya gaabo era ssente zaabwe ziriwa twayogeddeko abaana batandika okwekalakaasa awo ne batukuba emiggo ne batufulumya n'amasasi ne gakola ki ne gavaayo tetwakomye ku ekyo. Twatuuse ntugamba delegate conference enkadde ekoze eki evuddewo netuteeka tulonda empya enkeera ng'obudde bukoze eki bukedde. Twabadde tulonda kuba bachairman ba disitulikiti baba n'obuyinza ebiseera ebyo nadde delegate. Kati awo ne bajja batuleetamu amagye ne batukuba emiggo ne batufulumya n'otufulumya olunaku lwajjo olw'omukaaga. Tebakomye ku ekyo, Honorable Kawombo Kayondo Walukaga South Wamukono South bamukubye emiggo omutwe bakoze eki bagwasizza n'omutwe era bamugje wano nga musudde buki busituzi kubanga Siranda yalagidde bamukube ki amasasi. Owulidde RDC oyagala bugambye nti oyo batwale basitule basitule bakole ki batwale nga tubadde wadde obuyambi oga nti banne bakibadde ekyo bakibadde ki ne bakozesezza amaanyi agaabwe agava ndooza mu State House ne baagala batulemese ekibiina kyaffe ekya DP eky'obujjajja ekiganzi kibasanga nga kirina obuganzi mu bantu. Kati sawa yali baagala kisaanyawo buki busaanya balina ebiragiro bibakolerako okuva muki mu State House naye naffe tusazeewo otuteekawo embeera okulwanirira ekibiina kyaffe ekiganzi ekyabajjajja baffe ne basalawo okwagala okukitulemesa naye naffe tukyalemeddeko. Obubokisi obulu bakutte bokisi baziddusizza baziyingizza munda mu woteeri. Sirabangako bokisi zaabwe bazijja balondera ne bazitwala ne baziddusa baziyingiza muki mu woteeri. Twebuuza mu woteeri, twebuuza lwaki tebalangirira kalulu okumala ennaku zino zonna zonna? Lwaki baganya okukola ki okulangirira akalulu? Tuli wano wabweru tulindirira ebigenda mu maaso. Bakola ki tebabitugamba. Abantu benyini kasooka bajja wano balya bubi, basula bubi, owulidde, tebeebaka, basula ku mbalaza ne sente zabasuula tebakola ki baganya zibawa. Owulidde, enjala ebaluma, tebalya. Owulidde, transport bavumye transport okuddayo wa ewaabwe. Bali wano nga obala bali ku mbalaza, bali mu bukuukuulu, abasiiwuuse aba n'okulwala bakoze eki balwadde olw'embeera gye bataakola ki gye bataamanyiira. Kati twebuuza tugenda kukola kife eggwanga lyaffe omuntu ow'epate w'ekibiina banamukwasa obukulembeze bw'eggwanga taasingeko Museveni gwe tugamba nti mubi kubanga yalina buyinza bwa pate yaki ya kibiina. Kaba tunaafuna tumuga tumukuwadde obukulembeze bw'eggwanga yonna anaaba atya? Tagenda kuba dictator okusinga Museveni? Kale abantu ng'abo twagala abantu tubeereze nti bakubengamu ttooki ate omuntu ogenda omuwa ekintu ng'omwetegereza nti gwenkwasa ekibiina muntu ategeera tategeera nanakyemalira sinnakyemalira. Kale bannange abantu bonna mutulabye tulwaniridde ekibiina kyaffe, tutaddewo obulamu bwaffe, tutaddewo omubiri gwaffe, batukubye, bakoze bona kyebaagala naye tugezezzaako okulwanirira ekibiina kyaffe ekya DP okinunula naye kikyakoze eki kikyagaanye naye mutuyambe mutusaasire saala tulabe tuba tukinunula. Erinnya eryange Labisoni Mugalu Kiyaaya, Kampala South, ate asibuka Ekyaggwe Bukunja. Katuganireho nana omukyala omwe ayesimbire. Gye baleko nyawo. Ale mukwano. Amanya go? Amanya nze Nakabugo Jane, nga ntuula Makindye East. Ekizibu kye tumaze wano ennaku bukya tujja weetuli tufiirira ekibiina kyaffe. Kyekibiina si kyekintu kyokera ku makya n'olonda n'ogamba ojja kubeera nakyo paka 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 gwe lwoli kikoowa oba okiwe n'abaana bo. Ky'abantu. Pulezidenti Mao tumusaba, bwe tuba twamuwangudde, akalulu kabadde mu lujjudde, bokisi zaffe lwaki bazibye ne bazitwala waggulu? Tusaba akkirize, bwe tuba tumuwangudde balangirire Dr Lulume nti yawangudde. Eh? Ffe tetulina kirala kyetwala. Otolaba tuli wano tulina ennaku, era abantu batukubira amasimu batubuuza, "Banange, kimutuusewa?" Buli kimu bakiraba okuva ku makya balaba. Netubagamba katubeerewo paka nga tufunye ekikola ki ekiva waggulu. Katumanye akalulu kamala okuva mu lujjudde, kati kali eyo. Mukama atuwa ekisa. Ati nkiiwe nk'omuntu ayesimbireho ono, egyo enshonga nogigambaho ki? No ayesimbirewo kyama gundi. Iwe nogigambaho ki enshonga nk'egyo? Ensonga kyenjagala kyenjiro kyenjiwera bannayuganda, ebintu ekibiina kyaffe kiri just truth and justice. Bye twagala ffe, twagala mazima na bwenkanya. Balangirire akalulu kaffe tubaviire, ne Honorable Mao naye atuviire tukule ebyaffe, kuba tuzingamizza nnyo, atuzingamizza emyaka mingi. Ye atuyamba, abantu batugoba, batugamba ekibiina mwakitunda. Okiraba, ye tumusaba akituwe kimuve emikono gye, agende mu ofiisi ye gye bamuwa eyokubiri. Tosobola kukwata mpanga bbiri n'oziteeka mu luwombo lumu. Zino empanga nnene, NRM nnene ne DP nnene, ate DP agende mu NRM akole egyayo. Kyetumusaba. Kale, webale nnyo. Neyaza mukwano. Bannayuganda mwenna, ffe tuli wano twagumye, buli kimu tukigumiddeko, emigo gitukubiddwa, toyi bazitusibidde, naye tuli wano tulwanirira kibiina kyaffe kudda waggulu. Mukama abampeera omukisa. Kale webale. Twareebaho abantu bingi nibetombiita ahabw'embeera eyabaho etandikire kubaho enyuma ebiro 3 enyima. Gye baleko, ssebo. Kale nyabu. Amanya go? Nze Simon Peter Lubega, omwogezi wa kibiina kyaffe ekya Democratic Party mu Buyukwe Town Council, Buyukwe District. Njagala okwebaza banna Democratic Party olwa united eyo gye twakoze okuleeta obuwanguzi obwo, okujja ekibiina kyaffe mu mikono gya Honorable Norbert Mao, gwe tuyita former president atakyali president w'ekibiina kyaffe. Olunaku lwajjo abantu bakubye akalulu akabadde free and fair okusalawo obuyinza bwabwe nti be babulina, ne basobola okulaba nga ekibiina kyabwe kikomawo mu mikono gyabwe, kisobole okutambula obulungi n'okuzza bammemba abalala abaali batugendako, abaali ab'amaanyi nga Honorable Muwanga Kivumbi, Lord Mayor wa Kampala Elias Lukwago, Honorable Nambooze. Naye twagala okwebaza Owekitiibwa Dr Bayiga Michael Lulume, omubaka wa Buyikwe South, eyasobodde okulaba nti yeewaayo ne munne okununula ekibiina kya Democratic Party okukijja mu mikono gya Honorable Norbert Mao atakyali pulezidenti w'ekibiina kino, kubanga abantu basazeewo pulezidenti w'ekibiina kino ye Dr Bayiga Michael Saalongo, omubaka wa Buyikwe South. Njagala okwebaza team work eyabaddewo ku side eyabadde eya Owekitiibwa Honorable Sebamala ne Dr Lulume, ne basobola okulaba nti bakola team work okununula ekibiina kino okukijja mu Mao yali atututte eri ewa endagaano ze zeyakola, cooperation agreement eyo yaweddewo. Ffe nga banna Democratic Party, ekibiina kati buli muntu takyalimu eyo endagaano. Tuli ekibiina ekitambulira ku ssemateeka waakyo, era tukakasa nti ekibiina kino kigenda kuddawo olw'okuba nti kifunye obukulembeze obutuufu. Webale. Ndi bulungi. Bampita Dennis Byantuyo, chairperson DP Budaka district. Ndi muna Ari n'omukisa kiriyo.